z'abannaabwe tebalinayo kye bayigayo. Bazunga buzunzi kugenda kulyayo mabanja. Bano bazunga ne bagenda mu nsi z'abannaabwe tebalinayo kye bayigayo. Bazunga buzunzi kugenda kulyayo mabanja. Looni ne zifuuka looni n'azunga n'ava ku mutala guno nadda ku mutala guli. Looni ne zimufuukira looni ne zimulema okusasula. Mabanja gatuuse n'okumusuula olubege. Bw'akomawo ng'avuddeeyo n'atandika okolokota ensi z'abanne. Nga bwe ziri embi, nga bwe zitabeerekamu, Uganda nga bw'eri ejjana. Kati bwe gwatuuse ku baana b'abantu ababadde bajjanga bafiira mu bubenje, bwe baanoonyeza ekyokwekwasa baga nti badriver abavugisa ekimama, emmotoka mechanical issues zezirina zezaaviiriddeko obubenje, era bwe baanoonyeza solution y'ekizibu baga nti kati trip z'amasomero tuziweze. So mu ntegeera yammwe mwageza okulaba, is that the solution to the problem? Kuba baba kunyumiriza ekyaviiriddeko akabenje kano, bakugamba akabenje akatira abaana ekapicholwa nti engeri kapicholwa gyerihire area basi yasanga ejjinja n'erikuba kwe kwava akabenje akafiiramu abaana b'abantu. Ekitegeeza nti engeri kapicholwa gyerihire area, amayinja gano oba ekiyinja kino kyava waggulu ku lusozi ne kigwa mu luguudo. Kati bw'oba okedde n'owera trip olw'obubenje n'obeera nga osolovize problem eyo, singa teyabadde basi emmotoka endala teyandikubye jinja eryo era tewandibaddeko kabenje. Kati mwe mutuna muba mulowooza nti musolovinze problem. Kyembagambye nti bwe mugenda mu nsi z'abannammwe temulinayo kye muyigayo. Bw'otunuulira enguudo zino, vidiyo eno nadde nino gikola nga maze okuggwako obukaawu. Bw'otunuulira enguudo zino golooza ono malidaadi gye mugenda muzungira eno ne mwonoonerayo ssente nga mugenze ku ngendo zammwe ze muba mugenzeeko. Mulowooza ono malidaadi. Abasajja bakola enguudo okugezaako okweradicatinga risks eziyinza okuvaako obubenje. Naye ono omukulu bw'avaayo ng'azze okuyogerako eri eggwanga ng'alyoka akuga nti NRM gavumenti yasanga kilometers bweziti enzimbe, kati NRM yakazimba kilometers bweziti ez'enguudo. Bwe mweyentwe olowooza nti okuyiwa chorus olwo kwe kuzimba oluguudo oba omaze. Kati wandisanze nti mu kuzimba oluguudo side eyo buli region yonna erina hire areas ng'enguudo ziri mu hire areas eyo wandisanze ng'ez'enguudo ziri mu ttano. Tolaba nti eryo lyabadde ejjinja. Mugenda kusanga kwezi ensozi zennyini, kubanga ezo ensozi omuyita enguudo ziri ziti. Mugenda kusanga ekitaka nga kyabumbulukuse nga kyayiikidde emmotoka. Mwaweze trip family ezitambulira mu motoka gaazo agabuyonjo zigenda kusirikiramu obwo buwenje. Eryo lyabadde ejjinja, olusozi lugenda kuyiika nga luyiika mu luguudo. Naye abasajja bazimba tunnels. Bwe bazimba tunnels bamanya nti wano tugenda okuyisa oluguudo nsozi, basalawo okuteekawo ttano nti tewali kisobola kuva eri nti lusozi ate lwalumbulukuse ne luyiika mu luguudo bw'ate ekiyinja kyavuddeyo ne kigwa mu luguudo. No, ekyo tosobola kukisanga. Bigambo byange binjogera tebitegeeza nti zino ensi tezirimu obubenje, naye obubenje obubeeramu togenda kubunenyeza bulagajjavu bwa gavumenti na nguudo mbi. Ogenda kusigala onenya nti ono yadde dereva yavugisiza ddala ekimama. Ne kapicholwa obuguudo bwe buti, ogenda okusanga oluguudo luliko ekkoona bwe riti, oluguudo luli mu lusozi kyokka ng'eri wansi kiwonko, naye nga tewaliwo na bino ebibaati bibarikedi ebiziyiza nti emmotoka bw'eba eremereddwa okuweta at least ekube ku kibaati esigale ku kkubo. Tebiriiko ng'ajja kunyumiza muntu eye. Mbusimanyi kilometers NRM yasanga bwe ziti, kati yakazimba bwe ziti. Gw'oluguudo nkubuuziza ekibuuzo mweyentwe eyo. Olowooza okuzimba oluguudo is all about kuliwako malamu. Bwe mwanoonyeza ebyokwekwasa ebiviirako obubenje, mwe muyina kukola nguudo. Muyina kukola nguudo ebifo ebirimu ensozi, enguudo zirina kuba mu ttano. Ezo ttano si malidaadi. Tuyinayo ttano e Uganda, oba tuyinayo just buno bu underpass obuyita mu kibuga olw'okuba waggulu mugenda kuyisaayo oluguudo. Tetuyinayo ttano, tuyina bu underpass. Baagala kwetikula buvunaanyizibwa. Kati osobola okusanga omujega nga akuga kyogamba ezo ensi y'obubenje tebuliiyo. Nkikunnyonnyodde nkugambye bakola enguudo nga bataddewo ebintu byonna ebigezaako okweradicatinga risks z'obubenje. Tebaleka luguudo bwe lutyo.
Golugudo nosanga it's a sharp corner nenga tekuliko yadde kibarricade ebbali nti there is a possibility okubanga emmotoka wetaneremererwa bweberemereddwa at least ekibaati kino kijiziiza okugwayo eri kati negwayo eri kati gyosano negudde nga naye waliyo ennyumba y'omuntu naafa naafiirako n'abalala emizina egyo oba omuntu aligiwona ddi hamot bano bazunga ne bagenda mu nsi z'abannaabwe tebalinayo kye bayigayo bazunga buzunzi kugenda kulyayo mabanja looni ne zifuuka looni n'azunga n'ava ku mutala guno nadda ku mutala guli looni ne zimufuukira looni ne zimulema okusasula mabanja gatuuse n'okumusuula olubege bw'akomawo ng'avuddeeyo n'atandika okolokota ensi z'abanne nga bwe ziri embi nga bwe zitabeerekamu Uganda nga bweri ejjana kati bwe gwatuuse ku baana b'abantu ababadde bajjanga bafiira mu bubenje bwe baanoonyeza ekyokwekwasa baga nti badriver abavugisa ekimama emmotoka mechanical issues zezirina zezaviiriddeko obubenje era bwe baanoonyeza solution y'ekizibu baga nti kati trip z'amasomero tuziweze so mu ntegeera yammwe mwageza okulaba is that the solution to the problem kuba baba kunyumiriza ekyaviiriddeko akabenje kano bakugamba akabenje akattira abaana ekapicolwa nti engeri kapicolwa gyerihire area basi yasanga ejjinja n'erikuba kwe kwava akabenje akafiiramu abaana b'abantu ekitegeeza nti engeri kapicolwa gyerihire area amayinja gano oba ekiyinja kino kyava waggulu ku lusozi ne kigwa mu luguudo kati bw'oba okedde n'owera trip olw'obubenje nobeera nga osolovize problemu eyo singa teyabadde basi emmotoka endala teyandikubye jinja eryo era tewandibaddewo kabenje kati mwe mutuna muba mulowooza nti musolovinze problemu kyembagambye nti bwe mugenda mu nsi z'abannammwe temulinayo kye muyigayo bw'otunuulira enguudo zino vidiyo eno nadde nino gikola nga maze okuggwako obukaawu bw'otunuulira enguudo zino golooza ono malidaali gye mugenda muzungira eno ne mwonoonerayo ssente nga mugenze ku ngendo zammwe ze muba mugenzeeko mulowooza ono malidaadi abasajja bakola enguudo okugezaako okweradicatinga risks eziyinza okuvaako obubenje naye ono omukulu bw'avaayo ng'azze okuyogerako eri eggwanga ng'alyoka akuga nti NRM gavumenti yasanga kilometers bweziti enzimbe kati NRM yakazimba kilometers bweziti ez'enguudo bwe mweyentwe olowooza nti okuyiwa kolansi olwo kwe kuzimba oluguudo oba omaze kati wandisanze nti mu kuzimba oluguudo saidi eyo buli region yonna erina hire areas ng'enguudo ziri mu hire areas eyo wandisanze ng'ezo enguudo ziri mu ttano tolaba nti eryo lyabadde ejjinja mugenda kusanga kwezi ensozi zennyini kubanga ezo ensozi omuyita enguudo ziri ziti mugenda kusanga ekitaka nga kyabumbulukuse nga kyayiikidde emmotoka mwaweze trip family zitambulira mu motoka gaazo agabuyonjo zigenda kusirikiramu obwo buwenje eryo lyabadde ejjinja olusozi lugenda kuyiika nga luyika mu luguudo naye abasajja bazimba tunnels bwe bazimba tunnels bamanya nti wano tugenda okuyisa oluguudo nsozi basalawo kuteekawo ttano nti tewali kisobola kuva eri nti lusozi ate lwalumbulukuse ne luyika mu luguudo bw'ate ekiyinja kyavuddeyo ne kigwa mu luguudo no ekyo tosobola kukisanga bigambo byange binjogera tebitegeeza nti zino ensi tezirimu obubenje naye obubenje obubeera mutogenda kubunenyeza bulagajjavu bwa gavumenti na nguudo mbi ogenda kusigala onenya nti ono yadde dereva yavugisiza ddala ekimama naye kapicolwa obuguudo bwe buti ogenda okusanga oluguudo luliko ekkoona bweriti oluguudo luli mu lusozi kyokka ng'eri wansi kiwonko naye nga tewaliwo na bino ebibaati bibarikedi ebiziyiza nti emmotoka bw'eba eremereddwa okuweta at least ekube ku kibaati esigale ku kkubo tebiriiko ng'ajja akunyumiza muntu eye mbusimanyi kilometers NRM yasanga bweziti kati yakazimba bweziti gw'oluguudo nkubuuziza ekibuuzo mweyentu eyo olowooza okuzimba oluguudo is all about kuliwako mmalamu bwe mwanoonyeza ebyokwekwasa ebiviirako obubenje mwe muyina kukola nguudo ebifo ebirimu ensozi enguudo zirina kuba mu ttano ezo ttano si malidaadi tulinayo ttano e Uganda oba tulinayo just buno bu underpass obuyita mu kibuga olw'okuba waggulu mugenda kuyisaayo oluguudo tetulinayo ttano tulina bu underpass
era bagala kwetikula buvunanyizibwa koti yosobola okusanga omujega nga kuga kyogambe ezensi yo bubenje tebuliyo